Ah, okay. Banyingidde mu Mavini Mbavu Pro gebanya program yo gyotasaanidde kusubwa naye nga sinagenda wala ngenda sooka nebaze ba engineers baffe mukulikeeyo waggulu eyo ku satellite mwebale gitereeza buli kimu kati kiri mantala habba buli tusaza busaza tusaza kimu naye nga sirinze kamu studio olunaku olwaleero ndina omugenyi waffe wa bulijjo mukalazi muzzukulu wa simba omuggo neyayo eriwanyana abebasa eri mu kito. Ah, muzeyi mukalazi. Omwaka gwa 2020 ogwo ngulina bweso. Eh. Gwogerwako waliwo omukyala yakyaka ennyo, mukyala mukulukulu. Guno gwali mwaka gw'abakyala nnyo, abasinga bakyaka nnyo. Kati bw'oba toŋŋambye nti gundi, kiyinza okubeera ekizibu okulonda nti kuba abakyala baakola. Ah, ah, bagambye wano bali bamuyita Mama Fiina, yajjanjabanga nnyo ng'akozesa herbal. Namutebi. Yeah? Silivia Namutebi. Bagambye Mama Fiina. Eryo lyali lyakalabukazi, lyali lya mwana we. Hey! Yazaala omwana omu, kyova olaba bamuyitanga Mama Fiina. Mama Fiina yali pulezidenti. Lindako, ow'eggwanga? Ah, Eh. ow'abasawo ab'ekinnansi. Naye aba pulezidenti. Ate bwe bagambye ekya pulezidenti, bagenda bugenzi ne bakisoma. Nawe kenyini ewuwo osobola okugamba nti kati ndi pulezidenti, mwama w'abaana nga ye vice president, mutabani we omukulu ye wa defense, ne bakubira ne saluti. Eh. Pulezidenti kyekitegeeza. Munnange, omukyalo oyo yali w'amaanyi ddala ng'era bw'okyogedde. Omanyi ye si ye pulezidenti yali yasooka okukulembera ekiwayo ekyo. Waliwo dokita yali yasooka, bamuyita Dokita Ben Kiwanuka. Kakati Ben Kiwanuka bwe yali bwe yabu oba yamala kufa oba yakoowa bukooyi, awo n'avaako. Kati Mama Fina n'akola ki? N'afuga. N'alyoka akwata entebe n'afuga. Naye era obukulembeze bwe bwalimu okusoomoozebwa, kubanga olwo bwayingiramu ate pulezidenti omulala. Ovudde ku Ben Kiwanuka. Ben Kiwanuka owaawo? Ogambye Ben Kiwanuka ye yasooka. Atya? Okubeera Sinakugamba ku Ben Kiwanuka. Ogambye ani? Ben Ggulu. Ben Ggulu ye yali pulezidenti eyasooka. Olwo Mama Fina n'abukwata, naye ne babukayanira. Olwo buyingiddemu omukulembeze omulala. Ani? Kulannama. Obukulembeze ne babukayanira nga Kulannama akulembera ekiwayi ekyekyemmanga, ono akulembera ekyomambuka. Naye nze nasigala mu kyamumambuka. Ewa Mama Fina. Aha. Lwaki? Yali mulungi nnyo. Atya? Ng'atukolera ebiriyo. Katolooza nze naliwangadde okutuuka wano, omukyalo oyo yatukolangako, yatujjanjaba, yatukolera ensonga zaffe, ng'alina emisambu egyogera ng'abantu, ng'adduka emisinde, agoba omusambwa misinde ku muntu, musambwa muntu, musambwa, paka lwagukwata n'agireka n'agikuŋŋaanyiza. Linda kati muzeyi Mukalazi. Omuntu adduka n'omusambwa? Oli yali akikola, okumanya teyali mwangu. Eh. Yakikolanga n'agikuŋŋaanya gyonna n'agireeta awo n'atandika ogibonereza, gwe wakoze kino, gwe wakoze kiri, guno ne gwegaana. Omusambwa? N'agiggalira mu kkomera. Eh! Munange, lumu omwana agenda amubuuza nti, "Owange Maama Fiina, nga tetulabanga ku taata Fiina?" Aha. Ah! Yatabuka. Lwaki? Nange saamanya kyamutabula, kubanga nange ebbanga lyonna saalaba ku taata Fiina. Mutuufu, ekya taata Fiina kyatusukka. Abantu bamunoonyereza, bamubuuliriza, "Owange, ate abantu bafumbirwa, bawoowebwa, bagattibwa ti, naye gwe munange, tukulaba pulezidenti omulamba, lwaki tofunayo omuntu ono akubeera ku lusegere amuddirira?" Ah, bamitaani? Addirira president? Eh. Vice president? Ah, ah. Oli first lady, kati ono alina kubeera first man. First, lwaki tofunayo first man ne tumulaba n'oggumira? Ebintu bye bibuzaabuza. Kubanga naliwo. Kaakano agenda okulya ebigambo bimususeeko. Ah, ng'agenda ku kisaawe ng'alinnya ennyonyi. Manyi pulezidenti waba ayagalidde wakola ki? Wagendera. Wagendera. Ow'eggwanga. Ah, ng'alinnya nnyonyi nga egende, yagenda oba South Sudan basi. Second Sudan oba eyo South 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 we watyo nga bamwaniriza, bamutegekedde embaga y'amaanyi. Olwo amawulire gaali gatambula engeri gye yali omukulembeze, gaali gatambudde nti talina ki, talina ono first man. Abavubuka kye beepankira tebamwesimbyemu. Waliwo omuvubuka siwawuyo bamuyita Pepe Kale, Pepe, maama erinnya livudde mutwe naye liri awo mupepepeawe lityo. So yali w'amaanyi nnyo ng'abeerako nnyo ku mitimbagano egyammwe egyo egyo social media. Munaye tamwesimbyemu, amwesimbyemu ayagala omwewangulira. Oba yamuwasa embaga oba teyafumbirwa mbaga, baba bakyali awo, ekijujulu kifunye ekijujulu. Alowooza aggumidde, agenda okuwulira ng'eno bamugamba nti owange gye wavudde zitokota emundu zitya, emisambwa gisitudde olutalo, anti ekifo bakiwamba. Lindako, ate emisambwa gye gisitula olutalo? Anti oli nkugambye yali pulezidenti wa misambwa munange, nga dduka emisinde kwolwo teyalinya na nyonyi, yajja kiwalazima. Olwo eno emundu oba bodaboda, eno emundu zitokota zitokota, ffe tuli ku kava andaaki. Mulaba. Tutunula emisambwa gikuba emundu bwe gitubuuza omusambwa omukulu nga gwombuuza nti naye gwe ffe tuli wano tulwana, pulezidenti aluwa atatuuka? Konze munange simanyi. Kyenjagala omumanya, gwe omusambwa gufaanana gutya? Ate nze mmanyi, nange simanyi. Oyogera naki kyewataalaba? Gundi bwe mbanga nyumya emboozi ndeka ngitwale gyeraga, saagala nnyo okunzizanga mabega gye twamaze edda. Owulidde? Ebyemabega biveeko, tunoonye nnyo by'omu maaso. Munange ng'emmundu etokota emmundu, olwo ojjukira obudde bwaki? Bwakiro. Obudde bwa misana, enkuba etonya bweti, bufuuyirira, laddu ziduduma, ebimyanso bimya, emisambwa nga gikuba emmundu. Lindako, n'emisambwa girina emmundu? Girina emmundu empitirivu. Tezimanyi na zino zammwe. Efaanana etya? Simanyi bwefaanana. Maama Fiina yayina amaanyi. Tuba tuli awo ng'atuuse maama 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 maama, olutalo ne lweyongera, emisambwa negikuba emundu, egyono gikuba negiri gikuba gino gikuba negijja okuwamba gikuba. Kati nga mwawula mutya nti gino gyeno gye mutalaba? Nga owulira, ogiwulira, piga huyo lisasi, piga huyo libomu. Munange ng'emundu eyogera. Kakati Maama Fiina yajja n'ayimirira bwati, aba akyayimiridde n'oli n'avaayo, mukyala Kulanama naye n'avaayo. Bw'avaayo n'alyoka ayimirira bwati, Maama Fiina agenda agalula omukono bwati, oli omukyala n'alyoka akola ekyewuunyisa. Kitya? Oh, bannange, amaanyi ge nalaba awo ku ssaawa eyo, buli kimu olutalo luganya okuggwa, omukazi n'alyoka ajja n'akola ekintu ekyobuzira ennyo. Nga Kulanama kyeyava alanamawo omulundi gumu bwati be ng'erinnya lye. Kati bwe n'ayogera ki? Kati ate omuntu alannamye, ate nze njogere ki?